Okusokera ddala kye tukoze ku NBS. Chikumi down. Genda. Wacha wewe. Kayz wange jali. Kebera ku muntu weyena ngakola ku NBS. Kuba ayinza okuba mu kikumi ekyagenze. TV ya obi wange ze nategedde dda. Chikumi down. Genda. Twagala baana batoba pya. Yes. Ba vikiti mwinzo bamenyawo. Gugo nga tosuubira ati oli jali. Nkugambe tukedde kumenya chikumi down. Genda. Simanyono ya ganda. Mpologoma angalukanya. Gwe. Vai. Karitas, my dear. Tulia. Banangi. Mbanyabasu wabachariwa. Geneche chivao. Senga mwina obia ina TV. Senga webuli nenga chikumi down. Cheki nga kumukozi wo. Oba Kayz wange jali. Yeah. Mukunja wonye. Waliwo omunyarwanda wange ono omulundi owaffe wa Edi Maamalia. Kasumba yawonye. Tugoba. Tujja tumanyira ffe tulina command center. Wekutuga atukoyesa bizugenda okola awalala. Bannange waali lutalo. Wajja kulemera kuno. Kino ekizimbe kipya. Kugambe kebera ku kazini wo, anti wo, muganda wo, fani wo, celebrity wo, ngakola ku NBS. Ayinza okuba ali mu kikumi, kyetukedde okugamba go, tukobye kikumi. Yenda, yes, twabayitako okwekalakasiza wano, tubawadde emirimu ebbanga erimala. That's no offense. Ebyo byoza by the ways. Mbagaliza yonna gye mugenda, mubadde bakozi ba kabi nnyo. In all your capacities, you have served well. Bleaching to Chibako ni time. Uchitegeira kansubire tiyo nijia nizigenda kubeira za tabunyo. Na henga mwena. Kabako miukola nafe kumidia. Command center. Tumagalizo lugendo lulunji. From the boss. Kini kalisa my obi. Mwera ba. Tujabaga iza yo naje mugena. For now. Mwera ba. Yes. Awo tuvuddewo ne tugenderawo ku lutalo lwa Mpuuga ne Bobi Wine. Luno luwulire bulungi. Luno luwulirize buki bulungi. Olutalo lwa Mpuuga ne Bobi Wine luli kwa ideology. Bobi Wine atuuka agamba Mpuuga engeri gy'ayagala batambuzeemu ebintu mu Parliament. Mpuuga having been a career politician, amanyi procedure ne proceedings zaki za opposition. To be a leader of opposition, you need to balance between bokulembera ne government, because when you are a leader of opposition, Obama zoku kiriza inti baku wangula. So it is chibache contradicting ato tukano gambo. President Bobi Wine ngato leader of opposition, kati ako karuma nyo Bobi Wine. Mpuuga taiza mwita his excellence, atenga leader of opposition. Being a leader of opposition, chitegeza, ori ya conceding a defeat. Kati ateye mu bantu agenda agamba nawangula atenga ya conceding. You cannot have your cake and the same time eat it. Tosobola. Toso agamba wawangula akalulu at the same time ngo ina lead of opposition. Kati musajja watu. Olw'okuba ekintu kyamugwako kibwatukira. Kakati ebintu ebimu yabikolanga tategedde. Yalonda ba lead of opposition. Ateno public ajigamba ya wangula. Nti simanya agenda atebe muntebe. Kati agenzo okulaba the two strategies tezikola jukira Anita Anet Among honorable speaker wa parliament ku parliament yaba MP bonna babeera kyekimu nzabeera yo tonkayanya ku bya parliament bonna baba omuntu gumu kyova olaba nga Zakeo yasituse okukola ebyekisiru bya Bobi Wine n'aba nupu bennyini baamwesambye. Ku parliament speaker Anita Anet Among ya joining aba MP ne babera muntu ogu kyovola demonstration by'ekisiru byakoma era ye kabireeta ye bano ba MP b'omusajja Serukenya Zake simanya Rosia simanyi Roy abo ba mediocre MPs
abata situka kutesa taina chintu chonna chamanyi kuja parliament yajjalwa tutumu speaker bata ironda balabo omuntu ayimiridde nga bayimirira kati ne ba distracting a parliament na yenge yo distract na kunyonyodde yakuba mpuga si amulala yenna erojja owulya bu propagandist wale wabaira simanyi next speaker ye leader balowooza to be leader of opposition you need to exercise power simanyi manyolekane ladies and gentlemen katindo nezaka nemba mwagala bali leader of opposition ya abera akuma ne parties endala do they respect him from FDC they don't kati oina disciplinary committee ruling zibiri ngobera leader of opposition yotia kati awo labiranti ebintu biri matankane nalabi president mulambo wa party ayogeranga blogger omupya upcoming blogger atali registered because you cannot stand in a particular headquarter not andiko kubanga blogger nga gwe party president ye nakala mse eh zaka we love you are doing the good thing ayagala kukatiriza nsonga ye nti mpuga wansala mpuga wegendereze waliwo akatwa katambula waliwo abaana bakuba obutayimbwa waliwo obutwa mpuga kati ye problem kubanga abantu bonna abava mu deep block ate neba MPs ku parliament HP wabatandika chiwa mpuga mo yes HP ku parliament bachiwera dala mpuga because structuring obukakamu enjogera ya mukulembeze netuyinza kuba mukulembeze wa pate ng'okyamuukirira okyamuukirira n'oyangu wako era zake kati kiki kyowabadde praising zake that he did ekirina amakulu standing when you are not tori mu order kutesa kubitali ku order paper kiki kyomupraising muki yakoze ebyo byonna bino babiyita kicks of the dying horse omuntu atandise okubanga jalaga wali very dark tategera kitufu kyakola odda kuba MP bo oba insultinga oba tuma ebintu simanyi stop your bogus simanyi nonsense police se mukwane ebintu bya parliament wavaayo mangu tabikola webityo kati ne bagana oteesa kubiri ku order paper tiwaba kigenda maaso oyina fuba n'ogenda n'oteeka ensonga yo ku order paper omusajja kyagamba taiwa kugamba zake ensonga yo ogitegeera ani ayagala bawamba abantu tewali minister of security waali era nga we bakola bulijjo genda mu ofiisi ya speaker teeka ensonga ku order paper isituka ogyogere naye eyo si ye aim is to embarrass mpuga.